Bannakibiina ki NUP wane Masaka saako ne munnamateeka waabwe Samuel Muyizi akawungeezi k'eggulo beekandaze ne bafuluma Tale Center eya wano mu kibuga Masaka oluvannyuma lw'omulamuzi Albert Yasiimwe okusalawo nti okubala obululu kulina okugenda mu maaso. Ku bokisi ebisatu 14 ezasiŋŋaaniddwa mu sitoowa bokisi emu yasangiddwa nga teriiko siiru. Yagenda nti ne bw'enaaba bokisi emu nga gyasanzeemu nga nsumulule tagenza kukkiriza recount era ndowooza mubirina mwenna. So bassebo ne bannyabo ffe tetugenda kwetaba mu recount eyo kubanga akalulu kali mukubbibwa nga bakozesa courts of law. Tugenda kweyongerayo n'omusango tukole appeal kubanga wano si we tulina okukoma. Omukyala yawaaba yawabira 9 polling stations out of 314 nga musinzo obululu 15,000 kooti nesalawo nti boxes ziddemu zonna zibalibwe. Kakati bw'osanga mu box ensumulule etteeka ligamba ki? Lwaki nze ku 9 ku one difference we twagibaze eya polling stations ze yali awaaba omwenda yali ya bululu 1,168 naye ne baddamu ne babala. So kakati kooti egende babale ebyabwe. Tutunuulira enkola y'ekitongole ekiramuzi. Tutunuulira binene si bino ebitono. Ekitongole ekiramuzi ekyo kiri mu buwambe tugenda kukkiriza kugoberera mbeera ya buwambe. Mu kukirwanirira tugenda kulaba ntugenda mu kooti enkulu okulaba nti eraga nti nno kooti ento eyinza okuba esusseewo werina okukoma. Amateeka tegakolerwa ku birowoozo bya mulamuzi. Ensala z'amateeka zikolera ku mateeka kye gagamba. Naye ono kuba twatandika atugamba nti ye omutwe gwe kyegumuwa enkola y'ekiramuzi mpya kakati eri opinionated mu mateeka tebakkiriza mulamuzi kweyambisa opinion ye agyeyambisa asinziira mu mateeka. Omulamuzi Asiimwe yabuuzizza abavuganya ku kifo kino eky'omubaka omukyala ow'ekibuga Masaka abasiŋŋaaniddwa mu kifo kino okwabadde omukyala Justin Nammere Nsubuga eyawaaba omusango guno saako ne munna NUP Rose Nalubowa we babbinkana ne mukyala Nammere ne Sawuya Nanyonga owa Independent batubuulidde bwe bati. Police officers, soldiers of police officers was pulling to the boxes. And it happened to a box that was down. There had been a lot of load as he pulled and pulled. At some point the magistrate even told him he overpulled in those boxes. First start with the next batch. But I think he had overpulled and the CO jumped off in that process of pulling the box, and the officer apologized. I had him first apologizing in Swahili. I told him I don't understand Swahili, and then he told his boss that there is a mistake as he was pulling the box. We found this box unsealed in your presence, Your Worship. There was no evidence of any seal around it. That maybe as a mistake, as someone was pulling the boxes, the seal fell down. To me, God is good. This is not the only box that was unsealed and resealed, or unsealed. As you saw these people put up a spirited fight, when we brought our serial numbers, were they what you brought and they refused? And they refused you to ally the serial numbers with the seals. One of the policemen was carrying the last one and it had a problem. I don't know how it came, but it has no seal. Mu nsala ye omulamuzi Asiimwe yategeezezza nti bokisi emu eyo si yakubalibwa eyasiŋŋaaniddwa nga terina siiru. N'agamba nti eyo tesobola kugaana bokisi ebisatu 13 ezisigaddewo kubalibwa era n'alagira okubala obululu kugende mu maaso. Recounting where 99.49 of the ballot boxes were found intact in the interest of justice is justifiable than letting the status quo maintained, where the 10 polling stations were not counted. I direct that recounting of votes in 313 polling stations shall proceed with exclusion of ballot box marked 010, market triangle, open space A to MIG, Nyendo Ward, Nyendo Mukungwe, which was found to be open. Onajjukira nti bwe yabadde awo ensala ye olunaku lw'eggulo omulamuzi Asiimwe yategeezezza nti singa bokisi emu esiŋŋaanibwa nga nsumulule oba nga terina siiru okubala obululu si kwa kugenda mu maaso. Considering the fact that no justified reason or reason for a case was given by electoral commission
and the returning office as to why ballot papers in 11 polling stations earlier mentioned were not counted. Court proceeds to order a recount of all boxes, and this will be on condition that all ballot boxes are not tampered with. Omulamuzi Asiimwe yakusazaamu okuddamu okubala obululu mu constituencies bbiri okuli eya Kalungu East n'eya Kalungu West oluvannyuma lw'okusiŋŋaana boxi zino nga nsumulule. Application ya Kalungu ya Honorable Sewungu tujugumidde n'emirembe Kalungu West, Kalungu East. Batugamba amateeka gakyukira kono mulamuzi na kooti eno. Tuleeta mateeka bo baleeta bigambo n'amaanyi. Tulowooza bannamateeka tetujja kusobola kubeera mu mbeera mwe tutasobola kwogerera amateeka. Twaga tugende mu kooti ezigoberera amateeka. Bwe tugendera mu kooti etagoberera amateeka, tuba tumenya amateeka nga bannamateeka okugenda mu maaso n'okugondera kooti ezifaanana bwezityo. Naye twali tusazeewo tusigalewo nga bannamateeka, naye tufunye instructions okuva eri client nti bweba process emenya amateeka tugiwakanye mu mateeka. Bwe tukoledde eggulire lino nga boxes zikunukkiriza mu 10 ze zaakabalibwa era nga mu kiseera kino okubala obululu kukyagendera ddala mu maaso. Ku lwa NTV yenze Gertrude Mutyaba nga nsinzidde wano mu kibuga Masaka. Number one laws had been given 89, they have been found in the box.